bologo babi era omuntu avanga mu swala nga tasabye Allah kumutaasa ddogo. Ogenda n'oveerira wozza okusuubula, omaze okuhasolinga, ofunye obusente, ozzeyo mu kyalo kyewammwe n'ogamba abakyala bano abakadde bano kambayambe, n'omuwa 2, n'omuwa 100, n'omuwa 5. bw'aba alina hasad eyo zenyini zatwala mu ssafu. Ogenda okulaba okomaweerira, ogulawo edduuka n'otuula, olunaku ne luziba, n'ojja n'osaala, n'oddayo n'otuula, obudde ne buziba, okulusa lw'ogamba imaamu nti imaamu leero yadde omutwalo gunnemye okufuna, ngulira ku mmere akawunga ekiro 2 abaana bagende balya. Gwe wakwatibwa ekisango oli mu kyalo kyewammwe ng'akikukoze, tugenda ntuba n'emikwano gyaffe, mukwano gwo n'akwetooloola ng'alina oluusi akantu kayagala omukolere n'oba nga tokakoze. Mukwano gwe avudde embaale ajalaga nzize nnyina ekizibu mpaka emitwalo 5, n'omugamba sirina naga kale tolowooza affe okubeera bwe tutweyagalira kaŋŋende. N'agenda oluusi nga bwembadde munyumyanyumyawo omumye sente n'atunulawo olinnya n'ayoolawo obutaka. Bw'ayoolawo obutaka n'agenda n'abutwala mu ssabo, essente zigenda kuggwaawo. Bw'amalage nti saakugamba nti tugenda kufaanagana. Bologo babi. Ne shari'a yamanya nga abologo babi, neeramula nti omulogo yenna bw'oba mumukutte attibwe. In hadda sihra fi shari'ati al-islamiyya al-qatl. Omulogo yenna bw'aba aloze mu mateeka g'obusiraamu alina kuttibwa, newankubadde nga muweeweeta baweeweete. Ozimba ekizimbe, omulogo najja ayagala okulagulirawo kubanga asasula sente nnyingi, omwaka mulamba n'omuwa, n'awandika ogupande ogunene n'aguteeka mu ttaka lyo.